Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa. Ate ne bakukuleetera. Mami! Wanji Kingi! King! Thank you. You're always from Gobangabia. I got a father going to water. I'm not cut or goose jacket. No sigugo. One. Gwa queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba batusula ko high density. Tukola bulungi emirimu. High density mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwaba kungu otegera ni weba kidda bulungi nange mbampolo city firis fit sleep oguka nange yakugulira tekijja kukisoka mpuliriza mama kuno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulenzi wa mahani twala yo mufaliso goli wa fit sleep goli wa dulax. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Shafik Phone Center ekintu ekitadde ku level y'abakabejja andi bakolera service center etabangawo erigwe customer waffe corporate oba high class tukutegeeza nti twalese ebyuma ebimalayo mu kukanika amasimu gonna agakabi tutunda phone spares ne phone accessories ow'amasimu ebika byonna ate nga byonna biriko original tukanika amasimu ebika byonna okugeza nga iPhone, Oppo, Samsung, Redmi, Alcatel, HTC, LG, Motorola, Vivo, Infinix, Intel, Tecno kugatta n'endala nyingi okugattako ne spare tablets ne iPads bakola services zino wamanga unlocking, flashing, upgrading ate nga batunda n'amasimu ebika byonna original. Shafik Phone Service Center services zaabe njawufu nnyo ddala ku center bakwakka juice n'amazzi wilo ne free wifi unlimited basangibwa ku Hanifa Towers level ey'okubiri room number F37 oba bakubire ku ssimu 0772 48 5 46 oba 0754 45 89 25 Beba Shafik Phone Service Center. Why, honey? Wabadde nkubira why simu yagudde wansi naye wano ku Shafik Phone Service Center why babanagiridde wano ku Hanifa Towers level 2 wenzize room number F37 abana bakola amasimu Al Magic Production nyumirwa nga bwoyiga nti mazinga singa wali wamuzalirawo luli nono mukozi yandibadde tamutataga ninga ina kyempulidde obulungi sitegedde bulungi ebintu byonna yagambirawo oli nti mazinga kumpi yennyini wano ngazalidde era kyesobola ki ola alongo mbadde mpitibwa tata mazinga nga takukikwako kinjagala otegeere naye ate tulina okukuza omwana obulungi n'empisa ennungi kyolina okumanya empisa ennungi agenda kubeera waani oleda alina sagala ontabudde Tata Mazinga tuli bazadde bali bonna lwaki tewabayisanga booto newankubadde musika kwaliko abasika bameka lindako taata simanyi biki ate bikoze sagala obeeko kyoyogera ku mwana ekyomwana kireke ekyo nkigadde omwana abamusanze wano abawaabwe kyamugamba kyonna amanye nti omwana kyayogera kyekituufu sagala bintu byafunka wange sekyo sikiddamu ate sagala kuwulira ekigambo kyonna wenjogera ku mwana ng'anyiika naye engato zonna nazisudde eno kubanga njogera ku mwana kati omwana tayogerwengako wano mu maka ye omuntu ng'akiguddeko bannaafe sajja ayogeredde omwana walinga agamba nti nina tetulina mugambako buli emu wange ati tolumpanga nkulike kubo owaye twaliyitamu ngamba otuuka otya munnange ebyammwe wano wangobawo siina kyenkunyumiza oyo emboozi yange oba ojakazanti tekwiri munnange yalaze waleka ate mba ntasiima obutakwebaza oba obutakubuuza nananga zebayita mu buzibu obasanga ng'ogenda nokupaka lwakunowa maama era olinga ate akati ankiina obukiini kubanda bajondaza
simanyero kati oyagala gamba ate munnange kati mama tuvire kati ndaba kyekiddako ndaba ondeetereza otandise okuneeyisa isoloza byobitira bya mirembe bwe biba tebiteerera nti oyise maama wo munyumye oba munyumye ku kijwe ekitegeerekeka ekintu kyenjagadde twogereko njagadde okwebaza nakukusaasira mu buzibu bwe wayitamu nakukulisaayo ekyo kiwedde omunawenerundi kale naye walabayo otya era wayiyo otya nti kaŋŋendeyo nze ondaba ndi mugezi nnyo kanaakatwe kano mba kusoma nze senga nze akamuti bwe Uganda muno nze senga buli kimu nze nti kibabaliwo maama kusinziira ku kiwandaze ku kyenalabyeko teweewaana bwewanyuli wandibadde akawunti manya gwe wandibadde balina Uganda ekikusesa olinga era kwansongoza ate omanyi muwe mutyo omuntu akuwulidde ekintu kyekyali ku mutima naye kati olinga akikudaaliramu kwegamba oli awo nkeneka nzika se nasobola okuweerera gwe nosoma masa munafu wasoma tekikyosiimya awo kunjeyereza kati maama bw'otuuka eyo natambula olugendo nosirusirwawo gwe oyinza okulowooza nti olwoba wamulabira wano naye eyo yonna wagenda ogumpuguma yongunuunyayuki banna abaana nga muzunga maama bakugambye nti namusanga eyo wamusangawo namusanga mu kibuga mama bwe kusooka okutubonyaabonya oba wanoonyayo ki banakubazibu bannange tebalina nakebalya bali owaasi oba oli maama we oba jjajjaawe awaka bw'otuka wabi wazibu tosobola mama otya nze ngenda nzunga byange munnange ntuukaawo ogamba nagenda munoonya nti noonya ye nga ki ekimunoonyesa nti wano yali andisa kaja ate ngende nga munoonya kati ate mwakwatagana mutya nze mba ntambula byange nira bye nnoonya ne mugwako antwala awaka mugamba nti obeera kuno nti embeera kuno muli awaka nga ntwala nga bakufumbira kijulu bannange bantwala bantuuza kabalaza naye nga awaka olowooza wategeerekeka omanyi omuntu okuva waka omugenyi akyadde nga tofunye n'amazzi yadde n'omukeeka nga tebaagumpa nentuula mu ttaka enkuba yali etonye bannange batuddeawo bantuusiza mu ttaka ndabi ekyana ninga omwana olwo ng'ekyana kyonna kyamufaanana gotolaba ekifuba nga kya mukazi wange kyabavuye era gyobera nti omwana okutukumya kubbanga lyali olaba inaina bwali omugumivu nga taatawo omwana yafaanana jjajjaawe bannange bananga abantu bafanana omaze okulaba omwana neŋŋamba nedda ono omwana yandibawafu kati mubuuza maama nti yemwezukulu wo yebazinga netulisanyu balikute nenga ate nalinoonyaki akati kyeva mugati maama akati mazinga tajja kulira bweru tugende waka kimugamba nalyoka mu mulanga nalyoka yagala ebyawana bwake nga wetutalabiridde aswaziza mumamawe era ndio kyamama bannange kyatayogera kati kiri nemugamba nze kulaba omwana oyo mbadde mutwalanga owaana era nga mubibita naye abaana abawala tebagala kugambwako naye maama boba botegewakuza omwana yamugaa toyogera noyo sogera toyogera noyo oyo aduuyi oyo aza kutubba oyo mutemu nze katono bakubireyo n'amasasi nze kulaba bampitidde abantu abantu bakuŋŋanye kyama yazze ensonga tuzituddemu tumaze okuzituulamu olooza nga ndi awo tebantutte ku poliisi mbiwase nzize kubba bantu nze kuolaba omusajja kyava agamba nti maama omukadde ono atayinza kubba okyo kyogera nti tasobola oyo mukakafu naye nga tebagamba nti nze maama wabba mwana gwe kulwaniridde naye tontegeera era kati olunaaba okumpuzika ogenda kuga nti maama tuviire kasita twafuna amazinga yendowoozayo kati ate sagala bintu bimu ate kati kikyolowooza kati ngekyo nkirowoleza kuki ate nokirowoleza kati mutuuse ku poliisi muli ku poliisi ange bampozesa paka we nabaga taata nomugira boti tugende eka mulabe ne baga no what state what about no ndege second refo shia inda yote muli ku poliisi mumawira luzubu nimbe wangula oloza atate bampangula ne bagamba nti kale nga muzikasengera nako emmeeza nakati mukadde owangu nze nentambula nenemerera naga mukadde kwata omuzukulu oyo leero mugende ku poliisi omulamuzi nakuba emmeeza omulamuzi aba ku poliisi
Kati waisa kuwampisa kumpoza sasa bategedde kyo nobye yuliza watu ompisa kunyenyonyoza kuneko nzesanga kunyenyonyozaako nkunyonyoteeka bwe natambula ne kunyonyola buli kintu nga bwe kyatambula ate kati oneewo sasa kati omwana kusine polisi sisye kimu bwana tunakwatisa mateeka tebayinza kusajja musango n'ofume bweru kati nzeka kati byenyumize nyezi sagala kumanya kati sagala wadonyize naye kulikayo nnyo munnange yogayoga olugendo munnange anti bagamba nti ogutateganya teguzavuma naye kasemvume yaffe yo ogizizza ndabanago mukadde nimwe maluuliza ndisitegera mara polisi omulamuzi abeera ku polisi ebulabire kasota atayatugamba nga nti manyemwoyo bamuyita mwongo bamuyita simanyi kirinja nga ogiragayo nyuma nimbye nti ogenda ku polisi ate omulamuzi okusangayo obaye kasita mazinga yamuzizza ewe munyano ne maama naye takumanya tagende okyali kinamukakasi kati mulaba omwana aneeyisaayisa atandika okumbuuzabuuza ebibuuzo bamba jangu nkuzze wano ayagala kungoba wano naye nno nange situdde talowooza nti nze ntereddewo kati kemugambye akapoliisi kano alabika kamuyingidde naye ngera olaba alinga abiwakanya nti yaliyo omuntu omunyonyodde ekintu omunyumiza era ng'anaakugoba waabeera olaba nga layini gyagoba yakuŋŋa nti maama kati genda omwana oyo namutya omuntu wotuukire okulyako nyoka emmere oba nyoka eyakukuza eyakulabirira buli kimu maama omwana bwentwala ngaomwana gwe nina mubulamu gwe nasigaza naye nasalawo nti nekyo nakyayina kugamba nti emmere agindyeko buli kakati ddala senga yatuuka kati yangobaganya senga saalese mazinga yandibadde ayagala atya golowooza omuntu owakupangira akutuukize paka mwana kumuleetera oyewi bannanga abaana bennaku zino owasa otya omukazi nga tomanyi waabwe n'ogamba nti twasinkana mu kkubo yiga kati n'omwana n'otuula naawe nti olw'okuba musisinkanye mu kkubo mugambire poliisi bane talina nakyanyiza yina kugamba ekintu yakimanyiira ekintu tekimusise neza n'abantu bewuunya kati senga yakeera enkya n'amutuga batuusa senga amukola atya batuusa jangu nkutumaako mwana wange batuusa ntuno yankutume anti olaba kati ebintu wano byakyuka bayita gumu tebakyayita ebyo batuusa kati bampita gumu kwegamba n'okufukamira tokyafukamira batuusa sisobola tekufukamirira wangi anti kantule kati njala kutunako tetuyina nnyanja tetuyina butungulu ogende wali ewamukyala musawo oleete ebyo ebintu ate obutungulu ennyaanya green pepper mwali wasigaddewo kamu karoti mwali karoti waliwo kati green pepper waliwo omu kati anti ogende omuleete kati ki ekirala kyoweetaaga eyo mufumbiro ku by'okukozesa lonko reiko kakati olutalo lwako lwemalirira kati kasitansi kaba tuusa nemweza olumanya mbapa kati kakati nono ate era akyayambaamu naye kati ali kusaidi yange wano sirina kuvaawo teri ajja kungobawo nze nina okubeerawo wano lonko kati ngule obuveera funayo ekikebe ndowooza kya 10 oba nga 4 oba 3 yiyaye okubeerawo sirina kuvaawo yiyayiya mwezi sente mangu nnyo yangu wako manange ontumya omunyo nkutumya reiko nekutuma obutungulu ennyaanya tekuli munnyo
Agenda ng'oleeta by'oleeta. Tolagala byakutumira. Anange! Chichati.